Yesu wafa naye ensibuko y'obulamu n'efumbukuko okugasa emyoyo n'ennyanja ey'obusaasizi n'ekkulirwawo ensi yonna ayi oluzzi olw'obulamu ekisa kya Katonda ekitakoma wambaatira ensi yonna weemalire buddala otubunduguleko ebirungi byo ayi obusayi n'amazzi ebyafumbukuka nga biva mu mutima gwa Yesu ng'ensula obutuviira obusaasizi nkwesiga ayi obusayi n'amazzi ebyafumbukuka nga biva mu mutima gwa Yesu ng'ensula obutuviira obusaasizi nkwesiga ayi obusayi n'amazzi ebyafumbukuka nga biva mu mutima gwa Yesu ng'ensula obutuviira obusaasizi nkwesiga kitaffe ali mu kulenyera littiibwa obwakabaka bw'obujje byagala bikolebwe mu nsi nga bwe bikolebwa mu ggulu otwa emmere yaffe eya buli lunaku otusonyiwa ebibi byaffe nga naffe tusonyiwa abatukola obubi totwala mukeme naye kyokole mu bubi amin mirembe Maria ejjudde enneema Omukama ali naawe oli wa mukisa mu bakazi bonna ne Yesu omwana ow'endayo naye wa mukisa Maria omutuukirivu nnya Katonda tusaabire ffe aboonoonyi kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe amin nzikiriza Katonda paatiri obuyinza bwa buli kantu omutonzi w'eggulu n'ensi ne Yesu Kristo omwana waali omu yekka ye Mukama waffe ye yali mu lubuto ku bwamwoyo obutuukirivu n'azaalibwa Bikira Mariya n'abonaabona ku mirembe gya Ponsiyo Piraato n'akomererwa ku musaalaba n'afa n'aziikibwa n'akeema gombe ku lunaku olwokusatu n'azuukira mu bafu n'alinnya mu ggulu atudde ku ddyo okwa Katonda Patrick omuyinza wa buli kantu alidda okulabula abantu abalamu n'abafu nzikiriza mwoyo omutuukirivu ekereziya katolika omutukuvu n'okusa ekimu okw'abatuukirivu n'ekisonyiwa eky'ebibi n'okuzuukira okw'emibiri n'obulamu obutaggwaawo amiina ayi kitaffe ataggwaawo nkuweereza omubiri n'omusaayi omwoyo n'obwakatonda bw'omwana w'omwagalwa ennyo Mukama waffe Yesu Kristo okuddaabiriza ebibi byaffe awamu n'ebyensi for the sake of his soulful passion have mercy on us and on the whole for the sake of his soulful passion have mercy on us and on the whole for the world sake of his soulful passion have mercy on us and on the whole for the world sake of his soulful passion have mercy on us and on the whole for the world sake of his soulful passion have mercy on us and on the whole for the world sake of his soulful passion have mercy on us and on the whole for the world sake of his soulful passion have mercy on us and on the whole for the world sake of his soulful passion have mercy on us and on the whole for the world sake of his soulful passion have mercy on us and on the whole for the world sake of his soulful passion have mercy on us and on the whole eternal world Father I offer you the body and blood, soul and divinity of your dear and beloved Son, our Lord Jesus Christ, in atonement for our sins and those of the whole world. olw'okubeera okubonaabona okuyitirivu ennyo okwa Yesu Tukwatula ekisa awamu n'ensi yonna. olw'okubeera okubonaabona okuyitirivu ennyo okwa Yesu Tukwatula ekisa awamu n'ensi yonna. olw'okubeera okubonaabona okuyitirivu ennyo okwa Yesu Tukwatula ekisa awamu n'ensi yonna. olw'okubeera okubonaabona okuyitirivu ennyo okwa Yesu Tukwatula ekisa awamu n'ensi yonna. olw'okubeera okubonaabona okuyitirivu ennyo okwa Yesu Tukwatula ekisa awamu n'ensi yonna. olw'okubeera okubonaabona okuyitirivu ennyo okwa Yesu Tukwatula ekisa awamu n'ensi yonna. olw'okubeera okubonaabona okuyitirivu ennyo okwa Yesu Tukwatula ekisa awamu n'ensi yonna. olw'okubeera okubonaabona okuyitirivu ennyo okwa Yesu Tukwatula ekisa awamu n'ensi yonna. olw'okubeera okubonaabona okuyitirivu ennyo okwa Yesu Tukwatula ekisa awamu n'ensi yonna. olw'okubeera okubonaabona okuyitirivu ennyo okwa Yesu Tukwatula ekisa awamu n'ensi yonna. Katonda kitaffe ataggwa Kuweereza omubiri n'omusaayi omwoyo n'obwakatonda omwana w'omwagalwa ennyo Mukama waffe Yesu Kristo okuddaabiriza olw'ebibi byaffe awamu n'ebyensi For yonna. the sake of his soulful passion. Have mercy on us and on the whole For world. the sake of his soulful passion. Have mercy on us and on the whole For world. the sake of his soulful passion. Have mercy on us and on the whole For world. the sake of his soulful passion. Have mercy on us and on the whole For world. the sake of his soulful passion.
Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his soulful passion. Have mercy on us and on the whole world. For the sake of his soulful passion. Have mercy on us and on the whole For world. the sake of his soulful passion. Have mercy on us and on the whole For world. the sake of his soulful passion. Have mercy on us and on the whole For world. the sake of his soulful passion. Have mercy on us and on the whole world. Eternal Father, I offer you the body and blood, soul and divinity of your dear beloved Son, our Lord Jesus Christ, in atonement for our sins and those of the whole world. Tukwatwekisa awamunensi yonna. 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 Nina omusaayi omwoyo gwa Katonda omwana w'omwagala ennyo Mukama waffe Yesu Kristo okuddaabiriza olw'ebibi byaffe awamu n'eby'ensi yonna. olw'okubeera okubonaabona okuyitirivu ennyo okwa Yesu. Tukwatwekisa awamu n'ensi yonna. olw'okubeera okubonaabona okuyitirivu ennyo okwa Yesu. Tukwatwekisa awamu n'ensi yonna. olw'okubeera okubonaabona okuyitirivu ennyo okwa Yesu. Tukwatwekisa awamu n'ensi yonna. olw'okubeera okubonaabona okuyitirivu ennyo okwa Yesu. Tukwatwekisa awamu n'ensi yonna. olw'okubeera okubonaabona okuyitirivu ennyo okwa Yesu. Tukwatwekisa awamu n'ensi yonna. olw'okubeera okubonaabona okuyitirivu ennyo okwa Yesu. Tukwatwekisa awamu n'ensi yonna. olw'okubeera okubonaabona okuyitirivu ennyo okwa Yesu. Tukwatwekisa awamu n'ensi olw'okubeera yonna. okubonaabona okuyitirivu ennyo okwa Yesu. Tukwatwekisa awamu n'ensi olw'okubeera yonna. okubonaabona okuyitirivu ennyo okwa Yesu. Tukwatwekisa awamu n'ensi yonna. olw'okubeera okubonaabona okuyitirivu ennyo okwa Yesu. Tukwatwekisa awamu n'ensi yonna. ayi Katonda omutuukirivu, Ayi ayi nyiribuyinza omutuukirivu, Ayi gw'ataggwaawo omutuukirivu, tukwatwekisa awamu n'ensi yonna. ayi Katonda omutuukirivu, ayi nannyini buyinza omutuukirivu, ayi gw'ataggwaawo omutuukirivu, tukwatwekisa awamu n'ensi yonna. ayi Katonda omutuukirivu, ayi nannyini buyinza omutuukirivu, ayi gw'ataggwaawo omutuukirivu, tukwatwekisa awamu n'ensi yonna. Yesu kwesiga. Amiina. Badesa Father Kristo ojja tuwomukisa okumaliriza essaala yaffe eno. Kati situke Father tuwomukisa. Mukama abeere nammwe. naawe abeere naawe. N'okubuuza bigambo twakiri mu mwana